Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, His Excellency the elected President of Uganda, gwe tulinaye mu bitundu eby'e Masaka, wabula President w'eggwanga lino aswaza. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine aswazizza Mpuuga, ayaanise Mpuuga mu bitundu eby'e Masaka. Simanyi oba Mpuuga anaddamu ofuna waanyi okutuuzi kubanga ye President banange ebigambo abyogedde. Era banange President waffe tukwebaza okuba nti tosiriikirira muntu naddala oyo abaakoze ekikyamu, abaakoze ekyo n'ekibi ekigenda okuaffectinga bannayuganda n'eggwanga lyaffe. Bannange omugambye ebigambo Mpuuga waali bw'anaabaamu ku magezi ajja kukola ekituufu ky'alina okukola. Bw'ataaba mu magezi tulyoke naye. Tetugenda nnyo okusika mugwa n'abantu batayagala kutambula naffe. Tufuba nnyo okulaba nga tutambula n'abantu mu mirembe, naye yenna anaawulira nti waggumi, anaawulira nti ebyaffe tabyetaaga, tetugenda kusika muguwa naye. Era tujja kugamba nti tetulina budde kye tuyinza omugamba, naye nga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, His Excellency the elected President of Uganda, kyakoze Mpuuga jjajja obbanyumiza. Nze sirina byennyumya kubanga kino kyendabye kirwawo okulabika. Oluusi tulwawo okukifuna naye nga ye Pulezidenti ebigambo abyogedde. Tweyanza nnyo Pulezidenti waffe omulungi ow'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Webale kwetikka bubaka, webale kubuulira bannamasaka bigambo. Abadde batabiwulira, abadde abalowooza nti Pulezidenti byayogera tebiriimu biri nga ye mutadde byogera. Pulezidenti kaye bagambe olwaleero mugenda muwuliramu. Ono ye Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, His Excellency the elected President of Uganda, omulonde nako nno tukeerabiranga ng'omintroducinga President ow'enjawulo, President ow'abantu. Ebigambo basawo ne banyabo leero saagala kwogera nga President kubanga wano waka ndi mwana, ndi bantu bange, ndi baganda bange. Bano bempiseeko abatono obaolyawo okusibuka wano ono bakitegeyanjula. Amanya agange bampita Kaweya Muhammad nga ndi mutabani wa Nakanwali Fatuma azaalibwa maka gano. Amanya Matovu Hussein nga ndi mutabani wa Hussein era naye azaalibwa wano. Nze Bwanika, nze David, nze Hamza, nze Kawuzi, nzalibwa wali Namanzi, Gambuza, nakula ne Godi, nakula ne Muzeeyi, nakula ne Bwowa, nakula ne Nakiranda. Wano nze Kambugu yalinga taata wange era buli kimu kyakola nakikola. Baba yabba nabba, baba yayiga nayiga. Tubaniriza abakulembeze baffe mukyanga nnungi jangu ojja n'okutumidde ddala wano mu katebe kubanze wano siriwo nga mukulembeze ndiwo nga mwana. Lwaki mbanjulidde bato bange? Ono ffe tumuyita Aya naye mwana wa mama Nakanwaki. Ono mwana wa Kojja Kusayini jjajja Golosa we yamuzaala. Ono yeetwegwako ku kibuga. In fact nasooka mumanyanga muganda wa Babbi. Ono gwe mulaba ye yansendera Babbi. Ono ku kibuga nyina wa Babbi yamukuza namutwala ewaabwe ne bakulira mu nnyumba emu bamwa nyina wa Babbi nga ayagala nnyo music nga muyaayirozera kaeri ka musaayi. So ne tusinkana ate namanya luvannyuma tutulina oluganda olutugatta. Basewo ne banyabo, nze ndi mutabani wa Nalunkuuma Mangalita ngera omukadde Aida Kyosimba Onaanya oyo ali awo yazaala maama ne mwana omukulu owa jjajja oyo. Jjajja wange oyo alina emyaka 15. Omukama amusaasidde.
bulijjo bwe mbajogera n'abasiraamu ne mbagamba nze Swaibu nakulanga omusiraamu beewuunya nti ate obusiraamu bwavaawa. Oyo jjajja oyo gwe twakula naye nga mukulu wange Nyanzi w'Abanyumiriza, nze nazaalibwa mu lutalo, nze nali omuto, naye jjajja oyo musiraamu era ffenna abaana baakula naye twakulira mu mpisa eyo ya busiraamu. Era nze namanya nti ne mukatuliki luvannyuma twakula ne bakulu bange, mukulu Majidu Nsabo bawubireko ne mukulu Musa, abo be bankuza awo e Matanga ewa jjajja. Nze nakula nga taata ali mu kkomera bamusalira gwa kufa kubanga yali muyeekera, naye Mukama nakkiriza taata n'avaayo era taata yafa bukadde. Jjajja oyo yalinga maama era ng'alina sisita we jjajja Tereza gwe twakazaako jjajja Teni, era mutudde ku lusegera awo. Buli Christmas ey'obulamu bwange maama bwe yabeeranga mu nsi twagiranga ne jjajja oyo ne jjajja Teni buli Christmas. Era maama yamala kufa ne tusaasaana ne tuba nga tukyalya ffenna Christmas. Jjajja Teni muganda wa jjajja azaala maama yazaalako Jakambugu kati omugenzi. So bwetu bwe tukonekiti nga tuli famire ennene, tuli bangi mu famire yaffe, osangamu ab'eddiini ez'enjawulo. Nabadde e Holandi nga nina mwannyinaze maama wange Adija nga bagamba ate naatubeera atya maama wo. Ne mbeewuunyisa ne ngamba ate taata we Mukatuliki, ate jjajja Kambi azaalako Jase Mukasa Muprotestant, ne ko Jase Mukasa ye Mukatuliki, ate abaana be Basiraamu. Ate jjajja azaala taata mulokole, taata Mukatuliki, maama Mukristaayo, nnyina Musiraamu. Tube tuli naye ng'okusingira ddala tuli Baganda, twali Baganda nga tetunaba Bakatuliki, nga tetunaba Basiraamu, nga tetunaba ki, naye ate nga tetunaba Baganda twali bantu. Ffe ekyokuba omuntu kyetukulembeza tuli bantu ffenna, then ne tukulembeza amawanga gaffe ne tuzaako amadiini gaffe naye nga tuli bantu. Kyova olaba enzikiriza yange yenkanani munne, buli muntu asaanidde ebirungi, buli muntu asaanidde okwagala. Njagala nnyo okubagiza enju yako Jakambugu, njagala okukubagiza jjajja Teni, njagala okubagiza maama Mukakojja nti kitalo nnyo, kitalo ddala nnyo ddala, era byanzijukira bito naye era nzijukira nti ko Jakambugu ono nali nange emyaka 4 era oyo ko Jakambugu yampitanga Babati, niwe nakula ne mba musajja mukulu ngagamba gwe Babati oli otya, kubanga bambuzanga nga ndi muto nga bakumbuuza gwani nga ngamaze Babati. Oyo ko Jakambugu batubeezaawo nnyo, bye nalabako nga ndi muto ne bye banyumiza nga nkula. Ekiseera kyatuuka mu lutalo nga bayiga buyizi, nze banzaalira mu lutalo, banzaalirawo nkozi, ndi mwana wa kuno. Temutya nnyo nga mulaba nafuuka wakabi, ekyo tukiri musayi, nammwe muli bakabi. Era mbagamba nnyo nti bwe mundaba temundaba nga wanjawulo, ninga mmwe. Buli kyolaba nkola buli omu ku mmwe asobola okukikola, kati mukiririzaamu. Lwaki mbagambye ebyo? Eno yewaffe bano be bantu bange, embeera fesi enyiikaavu zino beebo abantu bange, obwavu bwe mbalabamu bebo abantu bange, engoye zaabwe enkadde enjulifu bebo abantu bange, engoye embi obuyumba obw'ekinaku bebo abantu bange. Naye nkakasa tekiri waffe wokka, kiri mu buli famire mu Uganda, mu buli region mu Uganda. So ekinsikiriza okukola byenkola. Beba mulaba ono selekta de byagala okutukako okugulu nga lwanira enkyukakyuka, twagala bikyusa tubikyusize buli omu ate nga bisoboka. Ate ne bwe mulaba ngamba abakulembeze bannange, ne bwe mulaba mbagamba nti mulwanire, twagala kukyusa bulamu bwa buli muntu, kuba bwe tubikyusa obulamu bwa buli muntu buba bukyuse, si bulamu bwo gwe wekka nti bakuwa akasente okyusa obulamu obwo. Nandibadde nsobola okukyusa obulamu obwange kuba Katonda yansumusaamu nemba ow'enjawulo, nenkwata buli kika kya ssente. Nze gwe mulaba nakwata ssente nyingi,
nembuga buli motoka ey'ebbeeyi nentuuka buli ddaala lyonna naye bw'otunula emabega ng'abantu bo bali bubi nga tosobola obikyusa nga musobola obikyusa mwenna kuba abantu ba NNC yaffe ngagga baganda bange NNC ngagga tunula green ali wano tunula ogwo omugakwano oguli awo tunula ebyobugaga ebiri wano nti n'abagwira bajja wano ne balinyira ewaffe kubanga abatufuga tebaagala ffe tujja balagira ekyokukola kuba amazima amatuufu mwe abantu ba bulijjo mwe mulina obuyinza mwe mulina okulagira ffe abakulembeze ekituufu neba boss nkimanyi nti bannabyabufuzi ekyo tebaagala kiwulira nga nkyogera era bakomplaining nga ne bagamba pulezidenti otuwendulira abantu obagamba nti be baboosi baffe tuli baweereza baabwe abantu batutukira ekizibu ye mwe baboosi baabwe tetulina okubeera basaavanti tulina okubeera baweereze era nkigamba abakulembeze ebinkulembera nabo tife tulina kubeera basaavanti liida bwekyo bwe kirina okubeera ensi za Amerika zi Europe zikulaakulanye si lwakuba abakulembeze baabwe balungi nnyo naye lwakuba abatuuze baabwe baabawa amaanyi ti omukulembeze waabwe tasobola kukola bya kisiru nga abatuuze balaba bwejjo ekkubo terisobola kubeera bweriti ne batamufuukira kizibu naye ka tuli mu Uganda nti abakulembeze bo baagala kutambulira mu motoka ez'ebbeeyi waba nga tewali byakwerinda yekasabamu ow'emundu n'amutambulirako obwavu bwe buba bungi yekasabamuwayo obukadde nga bimwe ekyo kitwagala okukyusa basebo ne banyabo so kyetulwanirira babulako nnyo bamaama bataata bakojja naye embeerayo nga nwanagana n'omutemu ate n'ekirala namwe abatema mundabyeko olumu mba ntaasa mmwe kuba nyina n'ab'eŋŋanda abamu ogamba ngenda kukyalira senganaga oba nze najja kuba bambi balina obweraliikirivu nti mutabani wange bw'anaakyalira ekyabasirikale bajja kujja bwekyo bwe kyali mulembe gw'obote negwamala ne guggwawo guno omulembe gujja kuvaawo basebo ne bannyabo tujja kuterera mubeere bagumu mukama abeera wamu n'abanyigirizibwa kasi abayimirira ku mazima njagala nnyo okubasaasira bannange mwenna njagala okusaasira muganda wange Seremba simulabyeko n'abo ab'emyaka gyange be twakula nabo njagala okusaasira kojja Kusayini ne kojja Isima simanyi oba kojja Kusayini waali oyo kojja gumulaba oyo yakuba emingo oyo naye yanjigiriza empisa ne kojja Isima bonakulira mu ngalo zaabwe bwe nti nga bakadde bange babunye emiwabo nga bali mu danger zone maama awanganguse n'abaana be yadduka nabo ne taata ng'ali mu kkomera abalala nga baddukidde Tanzania oyo kojja Kusayini ne kojja Isima ne jjajja Golosa be bankuza ne muganda wange Julius ate oluvannyuma ng'olutalo luwedde ne batwala ne batukonekitinga ku baganda baffe so abo be baffe basebo ne bannyabo embeera gye mulaba be baffe naye njagala okubakakasa nga nkyali mulamu eyo embeera egenda kukyuka mugenda kweraganirako mu nsi yammwe nga temutya mugenda kubeerako mu nsi ng'ebyobugaga by'ensi biyamba mmwe mugenda kubeerako mu nsi nga mutambulira mu nguudo ennungi mugenda kubeerako mu nsi ng'eddembe ery'obuntu liweebwa ekitiibwa mugenda kubeerako mu nsi mulabe abaana bammwe babbammwe ne banyinammwe abaasibwa nga tewali musango mujja balabako nga mukama yemulezi waffe mujja kulaba mu nsi ng'emisolo egyekkanamye gikendeezeddwa mugenda kirabako batini olwakubaleero temusobola kusuubula kubanga okusuubula kwabalondemu emisolo kisinzira kwani gw'omanyi okusasula omusolo ekyo kirina okukyuka so njagala okubategeeza naawe ejjajja okuzaamu amaanyi munange tubeereyo tuba tetukola fujjo nedda tebatukwatanga nga tukola effujjo bwe twali abavubuka nga tunywa omwenge tebatunenyanga naye kati bwe twogera amazima batunenya jjajja bwe nabanga nnyimba sunda paka wansi nga bampita ku zi rediyo n'ezaffe ez'obujjajja n'enjogera naye kati bwe njogera amazima tebampita na ku rediyo naye jjajja waliwo ensonga lwaki katonda akukuumye n'oweza emyaka 15 era nkakasa katonda agenda kukuuma olabe enkyukakyuka mu nsi ng'okyali mulamu olabe ku muzzukulu wo ng'akutte ekitabo ng'alayira ng'agamaanyi mukama nga bwe yawuliriza eddwazo nga ndi mu kkomera eggulu
nga bwe yawuliza edduwaazo nga ndi mukomera enalufenya jjajja Allah ajja kuwuliza edduwaazo. Njagala obeebaza mwena mbasaba mmwe temwesaasira temwekubagiza buli wogwa situka otambule kubanga ebirungi biri mu maaso tujja kuwangula tugenda kugoba bano banakunzi wa National Unity Platform Honorable Nyanzi muganda wange kirumira okuva ekyotera n'abakulembeze mwenna bakadde baffe mu famire eno munsaasire etuuke nga tuwerekera mukadde waffe bakungubazi bannange mwenna ebigambo bya pulezidenti byatubuulidde ebigambo ebyo bikulu obwenkya bwadda obweyamo bwange w'oli wano n'abantu abali wano bwe kusigala nga tuyimirira ku mazima go tugamba entakera. Nyongera okuba ekiragano kyange mu maaso g'abantu bano siri kuswaza ssebo. Nja kusigala nga nyimirira ku nsonga z'abantu bano abatukkiririzaamu. Nja kusigala nga nkimanyi nti abantu bano be bakama baffe. Nja kusigala nga nwanirira ensonga z'abantu nga bwe mbadde nzirwanirira. Bwe wajja okusaba naffe ebirinzaawe nakutegeeza nti bamulya nnimire bisatu birinzi Kasanje ne Nakiga naye tunywedde era twabagobawo abantu baffe we twogerera n'abali wano bali mu kukola emirimu gyabwe n'amagye agali gaagala okusengula abantu wali Essunga Bukaayi A ne Bukaayi B n'Ekisaaka A n'Ekisaaka B Kigo ne Bbaale omulimu ogwo nasanga meeyoni era omubaka wa paalamenti agutandikako dda owa Police naye nange nateeka ettofaali ddene amagye okusengula abantu baffe tetukikkiririzaamu kubanga abantu baffe ettaka wakati mu kwavuwazibwa ettaka libasigazizza ng'ekyobugagga. N'olw'ebigambo ebyo Mr. President tujja kusigala nga tuli banywevu tetuli kuva mugongo kubanga ensonga z'okkiririzaamu si zizo ng'omuntu mwattu nsonga z'abannayuganda bano etukulembera olwa Katonda n'ensi yange ayi Katonda kumba kabaka waffe. siwebalire ddala era tulira ddala awo wembadde ntudde bakadde Oye President w'abantu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ali mu bitundu eby'e Masaka ndowooza obaka mubiwulidde ebigambo President abyogedde tweyanza nnyo His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine the elected President of Uganda.